katumubuulira amazima kati njagala tutandikirawo ku mazima afunye beyiro alien skin waliwo abagamba nti beyiro gyafunye yago musango gwa simu butasoma bwe batawanya ate wote ogamba omulamuzi tayinza kuwa beyiro bbiri kati kitegeeza bw'aba akugamba nti nkuwadde beyiro ku musango gw'essimu guno ove bweru gulinga ova munda tegeeza okkirizibwa ogenda eruzira n'osulangayo ng'ojja ku guno naye ng'ate guno obeera bweru se emisango gino gyonna bagikwata ne gibeera wamu wano tewaliwo double standards tulabyeko bapolitiko gundi oba bemupi basewanyana nga babata ekigo drone neddamu nebanywa waliwo emisango ono mwana wa gavumenti ekyo tetwagala tukibikkirire akichwale tubadde gavumenti akaliro ke tugitaddeko okuva mu muntu eyababeererawo ne mumukwata ne mumuteeka ku alimanda baali bamutaddeyo mwezi mulamba nga n'omulamuzi yennyini amugamba nti komawo nga 19 akimanyi bulungi nti abalamuzi bagenda mu holiday nga 15 okitegedde ne tugamba lwaki omuntu ababeereddewo oyo omwana yayawulamu amaanyi ge omwana oyo yayawula mu bawagizi be bwe yasalawo okugoberera pulezidenti Museveni n'aleka Kyagulanyi gwe lwaki olowooza bw'obeera ebweru Uganda eyawukana okusinga bwe wagireka wali mu Uganda wano ng'ani akutuuza mu bizinensi ye gw'otuuka okusitama mu nnyumba y'omuwarabu okulowooza nti olina gw'osobola okuwa essente akukolera e Uganda nga toliiwo ekinnuma abasinga ku mmwe mwagenda ebweru nga bizinensi ze mubadde mukola zimaze kugwa wali mu dduuka n'olaba nga terifuna wali mu botiki n'olaba nga tekola wali ku mudaala gwa chapati gwa chipusi n'olaba engeri gye gusalamu wavuga boda kati neebuuza muzimu ky'ogukwerabiza otuuka okukwata omusaala gwo gwa myezi 5 guwa omuntu akkolere natuula wano ne nkubalira amaduuka kyekintu mu Uganda wano kikyasinze okuyingiza essente entono ennyo omuntu eyeekulaakulanya mu dduuka kizibu nnyo okubaako kye weekulaakulanya weetaaga okukolera emyaka nga 10 ate nga gwali etuuliddemu ate nga weerumiza okitegedde naye okutte kapito wa bukadde 5 bakolera akaduuka ensawo ya sukaali emu ogifunako 7 naye olina okugitunda ewiiki 3 si mwezi omwezi mulamba ofuna akasanvu kakatego alien yali kali kamukutte era kusaba nnyo Katonda nazza ebibye kuba n'akatambi ke baatadde buli eyabadde n'essuubi nti omusajja ayinza okuteebwa yazadde akkiriza nti kirabika kiganye sisobola kuva wano nga tobuuliridde alien so jjajja w'abaana alien top 10 tulwanye okulaba nti ofuluma naye nsaba obeere mwegendereza kisooka mu bantu bonna crowd eze ku kkomera tolabyemu w'amagye tolabyemu wa poliisi tolabyemu minisita ekitegeeza abo bakuwaga okyali bweru abo baswalira simu yo alien agikoze eki agikubyeko ekyokubiri tebajja kujja mu bizibu naye omuntu n'akuyirawo omubiri mwaka ku mwaka n'okwekubya obukubya ekifaananyi nteekemu enguzi n'okwekubya ekifaananyi naawe nteekemu enguzi nandi abeekubiza ku bifaananyi tubalabye bye bamaliriza nabyo tulina Brian White yeekubya ekifaananyi mu State House tulaba Sipapa mu State House kati abasajja baba batuufu obutawawa kifaananyi nandi wuliriza mubikozesa bubi Sipapa ne Brian White bajja batya mubiteeka ku profile pic ne butiisatiisa abantu oli adde ate naga ati vitali oli najja omulaba mugagga talina kampani yonna so gavumenti yali esuubira ki mwabo you need to evaluate Sanyaza kugambye nti nze nalonze yalondera Museveni omanyi eno gavumenti nzibu nnyo Sanyaza gitomeza ate nakumaliriza n'agikukubira lwaki omusajja mwamusiba mwali naye n'ogamba nti omusajja yamaakinga obululu yabba obululu UCC n'etasamoninga TV ko yabadde ale TV nayo yamu kyewuunyisa teyabadde ku mukutu gwa muntu mulala oyogera ne bagakugenda mu mulango wali oyagala bamutwale mu mulango owemudde
wali mukomera emyaka ena tebakuwanga ku bbeiro olwakukwata bakutwalirawo mu kooti maaso bwate baatutaamu so awo TV yandigambye katugende mu bulango bwa bakama baffe ne bakukokinga bulungi awo okunama ate gavumenti kitegeeza mubadde temulina basibe abasibe abaddenga balya pizza muli muzannyo mweno leesi ey'abasibe abanupu abafulumye agenda okugifunamu Olivia Lutayo. Nana Hub Mouthwash ly'eddagala ettuufu lye nnakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasannyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته nze Haji Yasin Kiza omusomi w'eddwa nkola ku misango bbula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabya obwavu atalina mulimu ebizibu eby'amaka eby'emmaali omukisa yagenda e Bulaayi okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa Lugalambo ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange ezo zolaba ku sikulini yo. Almutawa Enterprises Limited bano bakugu nnyo musonga za real estate zonna oyagala kutunda oba kugula ttaka wekwate Almutawa Enterprises Limited tulina ploti ez'enjawulo enteketeko bulungi ate nga n'ebbeeyi yaazo esobokera ddala ensonga zonna ez'ettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako tugula sako n'okutunda amayumba era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere tusangibwa ku Hoima Road Nasana Municipality Wakiso District Esimu 0756-4M oba 0705-4M793 tufuna ku WhatsApp plus 973-322-388-59 Focus 360 the final channel kwoli nga bulijjo zanero nze mbeerayo side eno nyongero bajukisa twatuusibwako Almutawa Enterprises Uganda Limited banaffe ba real estate Nana Hub Mouthwash bakugamba nti gwalina ekizibu kyonna ekyamannyo kamalulimi bibuno Nana abakimala Haji Yasin Kiza n'akugamba nti gwalina ebizibu ebiri spiritual weetaaga kusomera ku dduwa obeera nga omukubira ku namba y'essimu eyo andi n'ambassador wa Star Favor Uganda Limited Calvin Kayanja eyali presidenti n'asulawo entebe simanyi oba yagisuulawo agenda kuba babuuzaako president wakati erinnya lyakwata president abalabi badda final channel babadde beebuuza gye wadda soko babuuzeeko mugamba ki baganda bange abaana ab'obuwala n'obulenzi kojja wammwe senga Calvin nzaali ku seeti kojja senga manya ebyana bibbe binyumira nnyo okumpita sister Kalu sikiinaako buzibu olina oluganda ku sister Junior nawulidde abaana bamuyisaamu awo ntiza kuba ku Luganda na muntu atajjukira bamuyamba omanyi nneero mu nsi eno jjukiranga nnyo omuntu eyakubeererawo omwana oyo yafuna ebizibu bingi naye toyinza kuyisa gaali mwali enisikini ne bw'aba musobya atya eyajja ku mulambo gwa kitaawo n'akubeererawo eyakusuulira ku mufu toyinza kuyisa gaali mwali enisikini ng'ekikabwe bwe kyakugoba wasula wuwe mulimu lwe twetaagaako omuntu kankubulire nnero munne yakuyamba kaabe mubi ekituufu kyennyini oba olina okumubeererawo yeetonzi n'agamba yabadde no tekimala agoberera ekyo tekimala ebyabadde bitambula ekyo tekimala naye yes ne bwe weetonda naye olwedde tuba tumaze okulaba ki ekiri munda mu ggwe nze najja wano ngambagamba nti oyo mwana tajjukira tasiima okitegedde kati olaba abantu abazze bakubeererawo mu kaseera akabi osobola okubajja jjalittalirako gwe n'osanyuka ali enisikini bamusibe nga gwe wafuna ebizibu nga famire ekugobye wasula ewuwe n'akubudaabuda ng'omuganda we n'akugumya ekyokubiri ali enisikini najja n'ayimba ne kulumbe lwa kitaawo tomusasudde n'akuwa n'amabugo bannange abantu mwagala tubakolere ki anero oba omuntu aba ayagala omukololere ki okukwawula mu balala engeri omukutu gwange gwe tolalinzo saidi eyo no bwe buntu tupurinkinga obuntu nnero
tamala mirundi junior ofiiriddwa alien skin yazze kulumbe lwa kitaawo kuyimba ayimbye n'amabugo n'akuwa ekyokubiri jjukira nnyo taatawo ng'akyali mulamu yavumanga alien skin n'okumussa wansi ebyo byonna tabijjukidde agambye kangende mbeererewo junior nga muvubuka munnange ekika kiggobye alien skin akwaniriza be yabba ku iPhone abaga nti yababbako iPhone baganda bo oba yabba iyo Bannayuganda ye wali weetaaga alien skin akolera ekiddala gwe okusiima nti omuntu ono mwawule mu balala Calvin tukirize nti ekikyamu kiba kikyamu kituufu naye ani akigukusalira ekikyamu kikyamu si ku muntu wo kati essaawa eno lwe tugenda okubuulira alien skin amazima si wali wali tubadde tulina okukuba nsambi esupiito esuulewo tawero tukuba abagamba nti alien skin yababbako iPhone n'okubakuba basuulewo tawuro bwe tumala okugjayo omwana waffe nadda ebweru kati tumubuulira amazima kati njagala tutandikirawo ku mazima afunye beyiro alien skin waliwo abagamba nti beyiro gy'afunye yaago musango gwa ssimu butaasoma bwe batawaanya ate wote ogamba omulamuzi tayinza kuwa beyiro bbiri kati kitegeeza bw'aba akugamba nti nkuwadde beyiro ku musango gw'essimu guno ove bweru gulinga ova munda kitegeeza okkirizibwa ogenda eruzira n'osulangayo ng'ojja ku guno naye ng'ate guno obeera bweru se emisango gino gyonna bagikwata ne gibeera wamu wano tewaliwo double standards tulabyeko bapolitiko gundi oba bemupi basewanyana nga babata ekigo drone neddamu nebanywa waliwo emisango ono mwana wa gavumenti ekyo tetwagala tukibikkirire akichwale tubadde gavumenti akaliro ke tugitaddeko okuva mu muntu eyababeererawo ne mumukwata ne mumuteeka ku alimanda baali bamutaddeyo mwezi mulamba nga n'omulamuzi yennyini yamugamba nti komawo nga 19 akimanyi bulungi nti abalamuzi bagenda mu holiday nga 15 okitegedde ne tugamba lwaki omuntu ababeereddewo oyo omwana yayawulamu amaanyi ge omwana oyo yayawula mu bawagizi be bwe yasalawo okugoberera pulezidenti Museveni n'aleka Kyagulanyi okimanyi ekyo nti oyo omwana alina lisiki gye yagendako so oyinza otya okulimandinga omuntu bw'atyo ng'oli wa gavumenti kati alifuna mu gavumenti kye yakyagulanyi abantu era webabuuliza Calvin kankubuulire kino mulimu lw'okkiririza n'ogamba nti waliwo wange okategeddeako nkawulira nero kankubuulire kino mulimu lw'ojjukira contribution z'omuntu mu bulamu bwo noga mwana ono alina byatukoledde ffe nga bali mu offices za gavumenti tumuwadde privilege ki kituufu omusango tegubavuddeewo ne tumuwe ennaku 2 ajjenga mu kooti nebwe n'osindika omwana wa munno ku alimanda ya mwezi mulamba si papa waaba akuwulira oba kitata ate ekyo kyenkugamba bayinza gamba ki kyenkugamba abaana bano bagetinga frustrated ne sisitimu yawana etayamba muwagizi singa babadde bannuupu balamu teyandivudde Luzira Jennifer teyandivudde Luzira gundi teyandivudde eno lwaki abaana abamu ababawagidde bafiire ekitalya ne Luzira privileges mutuzirabeko bwegaba amawulire nga tegetunoonyeza ku bannuupu newaffe tugakolereyoko gomanye abeenaalemu abali mu kkomera simanyi manyiko si papa n'abalala bangi abalina emisango gy'amabanja kati omuntu waba awagira gavumenti kitegeeza ye azze ebikolobero nga waayagala amateeka gajja mukwata wanu gavumenti yennyini ebalagajjalira omwana ono bwe muba mulaba future ye lwaki temumutuuza nti ekituufu gyolekedde n'entalo z'oyina noonya engeri gy'okontrolinga gange eno okitegedde lwaki tebamutuuza katubuuze amagye agaali nga ku fango ni gaddawa ekyo kibuuzo kikulu kuba omanya bwe mubaamu boofiisa mu gurupu z'abavubuka bano abataasoma mu gurupu z'abavubuka bano abanyuba enjaga mulimu abakoonako nti ekyo kimenya mateeka gujja kuggwa bubi abo baddawa so alien skin alina amaanyi oba badde n'amaanyi naye nga gali misguided tewaliwo abagamba nti eno nsobi bo bawaga buwazi nti ekyo kole ekyo wano si papa yalina amaanyi n'agenda ne ku nnuupu n'akuba amasasi abakulu bakola ki ng'era alina abasirikale bawaga buwagizi naye singa essasi lyakwata omuntu n'afa okitegedde awe bamadda
walabyeko Katambi kali eninga emotoka ze kuba ye samulabye naye nalabye emotoka za Fangomi nga zisazeeko Nsambi Hospital n'emigere ne ginyoka Nsambi Hospital kambabulire ate byo temwandi bikoze bya kutabutambi era awo twasingidde okugamba guggwa gutya guno muteeka business mu risiki alien skin ekyabaleetera okulumba eddwaliro ki alien skin agamba mwalagajjalira omuntu we si yekka yalina complaint n'abalala bangi kati fe okutussa emmeeme n'okutulaga nti ddala muli batuukirivu mutulage Akatambi nga mufa ku mulwadde we kuba muwondi zammwe kamera ziri buli wamu ku emergency kuli kamera mutulage ddala ng'omulwadde yafiibwako kati ekyakubyansambya kyekino kati katubyogere ekisooka baleeta omulwadde nga lasita bwe bamutunuulira ng'omusimbi gwe balowooza nti gwe baagala alabika tagulina balaba obuvire buno ne batunuulira abamuleese nga nabo babuvire bakigattogatto bwe bati bafubutuseeyo ne bagamba naye bano banaatuwa essente zikola ku mulwadde ono nze nsuubira nti obulagajjavu we bwava okitegedde kene bagamba ono omuntu modulena asaana kuteeka mulago sente tunaazisabani kuba alabika nga tazirina yebeera ku njagaye kumba alina gange emabega eyalien skin kubanze bwe njogera n'abaana ba Fangoni baŋŋamba nti ekituufu kyennyini omuntu amudusa mudola naye tetwalina sente zonna ziva wa lasita teyaliiwo era bwe twamuteekayo ne tusasulako obwo bwe tusobola ne tubagamba lasita agenda kujja omwana mumukoleko kati bo kye baasuubira nti omuntu teyakolwako kati okumalawo bino byonna si butambi bwa nsambagire kubanga ekituufu kyennyini basecurity guard b'amalwaliro abamu beetaaga kukuba anti oba otwalidde amateeka mu ngalo kyekituufu kankubuulire waliwo wetwetaaga otwalira amateeka mu ngalo kuba nabo bagatwaliramu nero njagala ogende emulago ng'olina omulwadde gw'oyagala okulabayo yembeera y'ebyobulamu akokolindemu ogende emulago oba mulago omupya oba omukadde oba mulago ono private oba erya gavumenti gwogenda bakudwaliro lya gavumenti lyo nange olina omulwadde gwogenda okulabayo olabe empisa z'abasecurity guard abo yegwe jangu nga muyiseemu essaawa emu bw'omwokyayo eky'ettaano oyingira bw'oba tomwokyezaayo akutuuzaawo abalala ne bayitawo wenzikirizanya naawe Caroline n'abalyeyo tukkiriza nti ffenna embeera y'amalwaliro buli alwazizaako yakwegayirira nansi kati kwata wano kati eyo y'embeera mbi tukkiriza nti kyali kibi naye ate ekikolwa ky'obbalumba obakube ekyo ate kyali kibi nnyo kwatamu wano gwe njagala obuulirize bwe bayisa omulwadde omusawo visita azze okulaba omulwadde mu malwaliro ga gavumenti olabe bamuyisa gwokimanyi nti owa security guard akusanga ne ku mulwadde wo bannazaalawo n'akusindika sawa ziweddeko okitegedde kati embeera eyo ey'obutawa muntu kitiibwa alien skin yali presentinga abantu bangi abalina obulumi tetukkiririza mu bikolwa bya ffujjo naye bantu mmwe mufe ku bantu b'abantu naddala nga baleese mu malwaliro n'abo abazze okubalaba obulumi buli ku bantu emulagaawo omuntu n'agenda kukyalira bukyalizi muntu oba nazaalawe naye ne bamudisrespectingira ne ku mulwadde security nakwata jeke time is over naye nga gwakwata tamumanyi nze owa security gata yayagala kunfulumyako emulago ngenze kulaba sezaala wange sina nkyeyanjula nkyakola ki ne kapeere ne kagamba get out from here that disrespect ne mudisrespectinga abantu mu bantu baabwe ab'obuvunaanyizibwa era nze nasanyuka nnyo nga bawuttudde ba security guard abo naye ng'ate ogambye ekikolwa ekyokuba kikola ki kikola kibi nabo batukolako effujjo anti muliro n'omuliro kibi ku siteeke ng'alien skin atambula ne gange recordinga era nagambye nti yes byonna tubikoze naye kati tugenda guidinga omwana waffe era tumubuulire nti alien skin si gwasoose okubeera n'ettutumu ge mazima naye weewala otya ebizibu kubanga eggaali eno n'amaanyi gano essuubi n'omuliro abavubuka bano abataasoma batamanyi byamateeka gwe bakuteekako n'enjagala gye bakwagala eyinza okumaliriza ng'ekuleetedde ebizibu so gwayina okukontrolinga kino kuba kati alien skin alozezza ku mateeka n'alaba bwe galuma alozezza nti si above the law kuba nkubuulira tebakuba gavumenti alien skin abadde bagenda muteekako n'obukwakulizo nga tasukka Kampala
Leo gye bamuwadde bamugambye tosukka Uganda. Gwe kuba omuntu okirabe. Nga gwe toli wa gavumenti. Kikuba mukuba okirabe. Bajja kuteekako ntosukka Kampala. Bakukwatire ejjinja ng'okuba ekivulu. Bagamba omenye bbeiro. Ekyo tekinnyonnyola lwaki buli mumenyi w'amateeka buli abantu ge balaba nti ono ebintu byakola si bya mateeka oba si makubo malambulukufu amaliriza buwagizi bwa Pulezidenti Museveni kwekwekayo. Kankubuulire kino si kyekyo Alien Skin ayinza okuba si mumenyi w'amateeka naye okubeera n'abavubuka 10 nga tebaasoma tebamanyi by'amateeka banywa enjaga osuubira ki? Gavumenti erina okuyamba abaana bano bwe baba bagikolera. Security temulina nnyingi eri mbibire eri ne mu nsi ezitatukwatako. Lwaki temumuwa abasirikale ne bagaidinga abaana bano? Okitegedde? Security ye ne mugikwata nebeera controlled. Abavubuka muno ne bateekamu abantu ababaskiringa mu mateeka. Kubanga bagenda kumaliriza nga bali mu kkomera. Kati kankubuuze singa omusajja oyo yafa ku ddwaliro Alien Skin singa avudde? Yandibadde gwakutta mu. Okitegedde? Naye ng'ate si yamuse naye ganga ekola ki? Andi kasitooduumira. Egoberera. Emmotoka okuziraba nga zifulumye 3. Nti emmotoka katugambe kati goli wa Star Favor. Ne tulaba vaani za Star Favor 3 n'owoba tozze mukulu. N'oba n'agikulira ne waba tazze. Aba avunaanyizibwa kuba yaba awadde gundi permission zigende. Ati kati kankubuulire kino era nkikunnyonnyole my brother. Asobola okuyamba ku ekyo yekka ye gavumenti. Okitegedde? Nti tukuteekamu omuntu anaabagaidinga anaabagambako anti awo obusungu bukoze eki? Bususse. Awo eryanyi likoze eki? Lisusse. Awo tukoze bubi? Waliwo amateeka agasobola okukola kino ate ekyokubiri ne wabeerawo ne quick response ku mateeka naddala ku bantu ng'abo abalina amaanyi abakuŋŋaanya abavubuka basobola okukola ekintu kyonna mukadde katibi. Gwokimanyi ku keesi eyo Alien Skin yasooka ku poliisi? Badde simanyi. Alien Skin basooka kwemulugunya ku muntu waabwe yalaga jjaliro. Bagenda okulaba poliisi yeesuuliddeyo gwa Naggamba. Bukwe kusalawo batwalire amateeka mu ngalo. Okitegedde? Naye singa omanya nekya y'abantu ki abakomplaininze ndi basobola okusalawo ne beesalirawo nga bwe baagala. Ekitegeeza omukulu w'ekkomera wali omuteerawo omukulu w'eddwaliro wali omuteerako ku mpingo. Balabe nti gavumenti erina kyekoze eki? Kyekola. Ate actually kambabuulire abavubuka bwe mutabawa quick response ku complain bajja kulumba ne State House. Bagikole ki? Bagikole ki? Bagikole ki? Ate nedda wadde ate mukipise ate mukipika nnyo tukiriziganya nti tuli bannayuganda kugoberera mateeka. Njagala okakase nti omuduumizi wa ghetto yenna wanjawulomu. Omanyi lwaki Uganda Prison Services yalemererwa okuwa Alien Skin obukuumi? Emirundi gyonna gyemulese ku kooti eremerera omuwa obukuumi. Emuwa obukuumi. Jukira lwasooka gw'otunuulira abaamutwala baali ba military Uganda Police. Prison Service yaliko ogwo. Ebibeera mu bisenge bya security mu nsi eno ne mu Uganda yonna Uganda Prison Service neremererwa okuwa omusibe obukuumi ku kkomera gwe tomanyi kye kitegeeza. Omanyi kye kitegeeza ekyo? Maybe babalafireti ne bagamba senga. No! Bategeera ani gwe tuliiringa naye. Alien Skin alina abavubuka abaliko enjaga ku mutwe atalina kyafiirwa ne bw'omukuba essasi. Ekitegeeza baba kumuleka ku kooti yawe dakiika 3 ng'omulamuzi yagamba nze nkumaze bakuze ruzira naye ng'akyatudde wali alinda balala. Abavubuka bano baali basobola okukwata Alien Skin ne bamuwamba n'akuba bameka. Ne bamutwala wa? Ne bamutwala gye baagala. Bamutwala wa ne bamujja mu Uganda. Nze kyenjagala okukkiriza. Kyenjagala okukkiriza Calvin nti omuntu osobola okuba n'amaanyi gonna. Naye tebakulimbanga nti olina amaanyi agasinga aga state. Ati kankubuulire kino. Kati state ekuba bayeekera ate ogamba abayaayi. Ati wulira kati okwewala ebinaddawo abavubuka bo bajja kumukwata. Mpozi okwewala bakugambe ffe tugenda naye onaabakuba obamalewo. Alien Skin omulaba bwagenda okuleeta madaka eseze endala. Kubujja kubakuba bonna bagwawo 6 nga n'abalala bakyali. Mpozi ekyo. Kati tolowooza nti security nno maybe okutaakiriza ebiyinza okuddako
katukole bwetuki okitegedde so saagala muddemu mugambe nti ali emisikini munafu ani agambye nti munafu nero kino kye mulabye ku kooti emirundi ebiri gye bamuleese kirina okubalaga kuba mulimu abayimbayimba eyo nti ali emisikini yagwa olw'okuba talina trending song naye mumanye nti ali emisikini alina ofiisi ku fangoni yamanye oba abavubuka bano ab'enjaga abageto oba abasasulira lenti oba abawakyamisana naye yakuliyetinga okwagala mu bo yabasigamu okumwagala abantu kooti ne keesi ezi zonna bazigobye ku intaneti bali ku muntu ogwo ali emisikini agyeko amawulire ga Haji bamuvaako Haji ye basibayo baagala uliriza amawulire agaze gabeerawo tulina ne Dr. Kizza Besigye abantu Besigye bamukubamu ebituli ne bakwata n'abantu ab'FDC bali mu kkomera ba Honorable Semujunganda babaterawo kuba naye abantu bali kwali emisikini ate naye era FDC kati FDC eringa UPC tulina n'abasibe bamwe abanuupu abaani abasibe abo babatadde naye babatadde abasibe bamwe abakola mutya era Balamu yabibaddemu bino amawulire gonna gabadde gammwe bakulu Balamu abyewala Balamu tayinza kuba mwoyo vulugu Dr. Balamu tayinza kuba mwoyo vulugu yaleeta saanya aswadde naye olaba abantu b'enaale batandise okusamba oyo touch 1 touch 2 gwe manya nti oli bubi kuba kati agenda kukwata essimu agiddamu ogikubira Balamu ng'agamba naye nakulaba n'oyo anti wasalawo okukwata kkuba eryo kati kakutwale wa muzeeyi bye babeeramu enjawukana eziri mu NRM eziri mu gavumenti wano baana ba Balamu omuwa credit kati mukuba mukube watuleetedde omulalu watukoleddeoliriza kati Dr. Balamu oba baabu abasaba pulezidenti n'ateekawo n'emmeezi okulaba nti oli batwala owanuupu mu maaso ga pulezidenti naye ng'ate ayambadde bye bimu ebyasibya wali otegedde n'ayokya kuba oba oyokyezza toyinza kukwata muntu akutte baleeti eyasibya bali nti yamagye ate n'omutwala mu maaso ga pulezidenti si baleeti yokka ekyambalo kyonna gundi suuti y'abapoliisi gyomugamba nti abapoliisi nayimirira wali ate eri wali asatu agagambibwa okusangibwa n'akakofiira kaletegeeza tekimenya ku mateeka ku bantu abamu bintu bino endanga biraba okitegedde so kati Balamu awo n'ayokya bayokya mu tulaba saanya avaayo mu kasaati ka yero abadde mu kkomera okitegeera avaayo esaati ya yero yagijjawa mu kkomera noze nalemu ekkirizibwa okuba kampeyini mu kkomera kakubuulire omanye ebiseera ebisinga abantu bano tebakonsawutinga naye emizannyo gye bazannya tegikyali gya TV emizannyo gye bazannya gya social media lwaki tebatukonsawutinga awe era ne mukunama si gya TV target kati n'omuliro we guli ku social media lwaki tokonsawutinga abagirinamu experience oleese omusibe ayogera byenaalemu agidde mu saati yenaalemu yagijjeewa Luzira empyatuku yagijjeewa kati public okimanya yinza okuga nti omuntu oyo teyali Luzira kisoboka kubanga naye yennyini avaayo akugamba nti fe ababba obululu bwa muzeeyi wabubba wange omaze emyaka 4 mu kkomera omusajja nno yabalabisizza omusajja ye mwamununudde ate alonda wabba otya obululu mbu mwamutaamuko sekendi kati supiidi eyo buli lwogibeerako mwenaale mumanya nti okozesebwa ekisooka olina okusooka weebuuze nnyo nti kyengenda okukola nze akisoose ndi ku kipya nnyo tekibangawo wano awo oli kubbalamu kusanya olwo ndi kugwe omuntu alaba si saanya yekka yagenda okusooka okwogera bino olasigwa asoose okukikola otunula nnyo n'ogamba kino kyendeese mwenaale mu kipya nze yakasooka okulaba omusana n'otunula ku bazze babikola awo tuli kusanya saanya yandyebuuzizza nnyo Ashibaaga Kato yaddawa bw'amala okukyebuuza abuuza Ashibaaga Kato achievement gy'alina okuva lwe yajoyininga NRM kubanga teriiyo muntu w'NRM gw'oyinza kubuuza Ashibaaga Kato n'akubuulira waali asimba ennyanya mu bikebe liddamu essaawa eno Ashibaaga Kato aliriddawo ne banne bwe baasala ayinza okuba
oli omulala teyagende Canada. Waliwo oli eyo chairperson. N'agenda naga government yeyanjocheza. Amagye ne gamuzza nti Bobi Wine ye yamwocha. Bobi Wine yenyine yateekako epaasi. Era n'agamba balina ne drone abanno. Kati weebuuza nnyo nti bano bonna olwamala okukola bino baluwa. Kankubuulire NRM ekuwa omuguwa. Ebyo byonna Ssaanya byaliko agukutte bw'ati. Gumulimu mulago. Anaatera okwetuga. Kubanga bwe weemaliriza bw'otyo n'otaakivinga nga baga kati ogenda kuddawo. Kankubuulire nze nsanyukira nnyo omuntu awonye kyawonye oba kkomera n'addeeka n'asirika. Naga bwe mba nawabisibwanga ddala kituufu abo opposition bansindika mu bizibu by'endimu oba tebanyambye kituufu bweba gavumenti esobodde okukola kyekoze envuddeyo kanzire ewange ensiri neteri yamusindika byanyonnyola bye bino bamba miliyoni 2 ngula ebipiira mu ddakiika y'emu nga tutudde wano ku seti bampa 3 natiikinga obululu miliyoni 2 abantu abeetagisa okutiikinga obululu miliyoni 2 mu lunaku lumu bubwe yatiikinga yabujjanga ku polling stations ki yabujjawa kati kankubuuze ewalala gavumenti yene era weba eyagala otuyamba ekwate Ssaanya ekwate Ssaanya abo tubuulire ani yamuyambako okutiikinga obululu obwo ate yali mu kkomera alina osooka okukwata omukulu w'amakomera mbwona omwami otaamu ennaku mmeka n'agenda n'atiikinga kana ate nga beebuuza ate omuntu akukutte ate akutte ogenda otiikirira oponenti we okitegedde kati ekyokubiri kankikubuulire kino ebyo byonna bw'otandika okubyogera buli lw'obanga olulimi tokyasobola lukontrolinga mu NRM oba oyokya ako si kabonero akalaga nti omukulu ono ayinza okuba yatulugunyizibwa n'awunga tabangako kuwunga omanyi bwe weegula ennyo ate tolitawo osula kwegula kiki enjogera ekinaattractinga attention n'egje n'ogundi andabe naye abantu beweegulamu njagala okubuulira eno gye weegula gye tuli be bantu abatasobola wadde okukiina akasimu nti gundi olwana nnyo naffe wasuza otya ekintu ekitimye ennyo bwe njagala olabe babuloga BNRM abazunga n'abakozi BNRM nga bw'okiraba mu Nuupu nti osobola okulaba oba minisitaani oba MP ani ng'ali firinnya eri abawagizi b'ekibiina wano mu NRM wena w'okiraba wali olabyeko wadde minisita wadde ow'ekitebe ky'NRM ng'ayita babuloga nti jangu tulyeko ffenna mpulira mugende eggulu tinkubuulira era eggulu era ogenze ku lulwo ogenda nga momboze bakutwala ng'olwanye ennyo n'ogenda ne basefuka abawemuzi kati ate ffe kyova tobitulabamu oli awo ng'osonze nti gye nosala abayise eggulu naye abayise nga batikitooka kati gw'abadde weerenga ebikyambu olabise opposition gw'olowooza onaabeera ne feva ey'enjawulo ne bakugatta n'omuwemuzi bitunuulire bifaananyi okitegedde ekyo kati so njagala bakubira kubo nakubalaga ttooki waje muzze era Ssaanya muganda wange bw'oba tonnaakiivinga teweeteteggula kubanga Ashibaga Kato nzaamubeezaawo nzaamwokyayo Ashibaga Kato yadda mu kyalo takyalina wadde ekuba ennyonyi Ashibaga Kato gozijjawa ati nze ndi musajja mukozi nze nkola kubeera olumala okuyisaamu eggaali nga nkuba akalambo ayagala ogenda ku ki nze ebbanga lyenjogeredde gavumenti nze yandibadde akolera obukampani nga n'abakunami babawo obwa RDC ate era ogenda n'otunuulira baani be babuwa era amannya ge gamu kati Ssaanya mujaye muganda wange ye Kakooza Ssaanya Kakooza awaye Kakooza ye nkubuulira supiidi ebeera empola tuyinza kuba tugamba Kakooza nga ye Kakooza yire supiidi ebeera empola supiidi ebeera empola tonnatunula gy'olaga tonnatuukayo naye kyekiraba kikikwemazaamu naye nze nzikiriza wawonye ekkomera kulikayo naye bw'oba osobola okusigala n'osirikirawo osirikidde kikole ekyokubiri ojja na kutuuka okwegomba Olivia Lutaaya
kubanga essaawa eno ye Olivia Lutaya abanupu bagenda kumutera fundraising gundi walabyeyo minisita wadde ow'NRM agamba nti jangu yasabye bamutwale mu rehab ye mulalo walabyeyo minisita ow'NRM agamba nti jangu wamulabyeyo sinnamulaba eyabakyaziza ku bulogo n'akutwalatwala ku mativi gonna naye yennyini NRM yamulemerera alina kaki mu NRM waliwo alina achievement mu NRM akeera mu mpewo Alvin tosesa loli twaseka wano ne bakubira essimu ne bagamba twasekeredde omuntu amufaanana baddageganyo yakuli mulina entalo zisitamanyi kusanya n'abamutembeeta nabo bennyini bakaaba oli atuula gy'atudde gy'asitamye n'agamba nti abatubeezaawo mukongozi gundi musawo gundi Wanabe akatamye nga abaana bagamba wane waero siwe babaabo we wano gyagenda kati ebintu byetaaga kukwata mpola nze nkubuli ensobi ze twakola kwe kuyiwawo omubiri nga tetulina kye twali tufunye ensi egenda kutujajinga nnyo ng'abaali balidde ku ssente za gavumenti ng'abakolera gavumenti naye nga tolina wadde olwaga okusinza wepulira woyogera Calvin olinga agamba nti okuwagira gavumenti olina kugulwa kuguzi tosobola kuwagira kintu nga kya bulungi bwa ggwanga kubuulira tunuulira omuvubuka emyaka eno oli mu kkomera bizinensi zonna zifudde oyo omuntu teyeetaaga kuwa gw'omanyi kyekitegeeza obutawagira muganda muno mu community omanyi nti abaana bashibaga kato tayinza na kufuluma mu nju walya mu principal olukwe walya mukama olukwe wabitroying omuntu eyakyusa obulamu bwo eyakuyamba eyakulinyisa gwokimanyi kati oyo mwana n'otamulaba ngeri gy'abeerawo mu nsi talina ayinza kumwemployinga abantu bonna bamwedistancingako okusinziira ku lukwe lwe yalya sebo luba lunene nnyo nzaakulabya obukulugiza obutakwesiga bulungi oba NRM kyebakola gw'omanyi omuntu eyagamba nti nuupu NRM enjokyezza paasi ate nodda nti nuupu community omanyi bwemulaba yaddamu tukubira amasimu ffe n'abamawulire nalukose gatuga teri agenda kukyaza lwaki temumukyaza anti oyinza omukyaza leero n'ayogera oyinza n'agamba ate munnaayo oyo yankola ki kati kyekyo kyenkugamba omuntu omuntu watuukayo okugamba nti bannange siinako enfunye ku bino bye nayogera lwaki abatalinako afunye abantu abo bandivaliwinze nnyo omuntu kyayitamu mu community kubanza eriyo n'abatakyambuuza this is the reality oyo tayagala baganda banne yalya mu nsi olukwe okitegedde okitegeera so naye n'otunuulira privileges zonna ezijja nga bantu ba luboto be bakola ki be baziganyirwamu abaana ebibasikiriza okuyingira nuupu bintu bitono nnyo kumulabako na principal principal mwangu nnyo okwekubya ekifaananyi nga principal wo naawe naye nanoonya ekyajje n'omuwooza omusirikale yankuba oluyi zani kubuulira wali oyagala kwekubya kafaananyi kaki kubuulira kutimba kamotoka otunuulira abantu bano nga bali friendly nnyo n'abantu bano naye omuntu n'akuyirawo omubiri mwaka ku mwaka n'okwekubya obukubya ekifaananyi nteekemu enguzi n'okwekubya ekifaananyi naawe nteekemu enguzi nandi abeekubiza ku bifaananyi tubalabye bye bamaliriza nabyo tulina Brian White yeekubya ekifaananyi mu State House nkubuulira tulaba sipapa mu State House kati abasajja baba batuufu obutawawa kifaananyi nani wuliriza mubikozesa bubi si papa ne Brian White bajja batya mubiteeka ku profile pic ne mutiisatiisa abantu oli adde ate naga nti nva Italy oli najja omulaba mugagga talina kampani yonna so gavumenti yali esuubira ki mwabo you need to evaluate Sanyaza kugambye nti nze nalonze yalondera Museveni omanyi eno gavumenti nzibu nnyo Sanyayizo nyitomeza ate nakumaliriza n'agikukubira lwaki omusajja mwamusiba mwali naye n'ogamba nti omusajja yamaakinga obululu yabba obululu UCC n'etasamoninga TV ko yabadde ate TV nayo yamu kyewuunyisa teyabadde ku mukutu gwa muntu mulala oyogera ne bagakugenda mu mulango wali oyagala bamutwale mu mulango owemudde
wali mukomera emyaka ena tebakuwanga ku bbeiro olwakukwata bakutwalirawo mu kooti maaso bwate baatutaamu. So awo TV yandigambye katugende mu bulango. Tugendeko mu bulango bwa bakama baffe. Ne bakukookinga bulungi awo okunama. Ate gavumenti kitegeeza mubadde temulina basibe. Abasibe baddenga balya pizza. Muli musannyo. Mweno leesi ey'abasibe abanupu abaafulumye agenda okugifunamu Olivia Lutaaya. Okitegedde nti kubanga ye yategeera nga Olivia Lutaaya nti kituufu tusobola okuba tulina endagaano yaffe ey'okufuluma kituufu nfulumye naye aw'okufunamu mangu yeeno gye bamanye ennaku yange si bano bengenda okuddamu okunoonya nga sifuna lwaki yabusooka bajja mu kkomera tebamusisinkananga nani balamu yewa ena budget gye yeewala tetuyina munnaye sukulu fees tulinaaki kubanga ogambe nti ogenda kusikiringa abanuupu ab'enaalemu abakuwagidde kati omanye biruma ye mwana eyasalawo n'abeera Newton n'abeera obedient ye teyayokya kibuga nga Ssaanya Nesanya talina kyeyayo. Ati uliriza yabyeyogerako. Okusinziira ku bujulizi bwe bonna bwabituli. Ati bwabituli nina ekibiina kye bayita Ssaanya awo. Bw'ate be kabi. Kati yalina kibiina. Kati wano. Kati ongamba otya nti ogenda kulabirira nnyo Ssaanya okusinga nze. Era ogenda kulaba akasambattuko mwenaalemu kajja. Akasambattuko kajja. Lwaki mufa nnyo ku position nga n'emboozi zaabwe za bulimba? Nanti nkola ya taxi. Gwali munda mwoli. Twagala nnyo oli ayibiriza ku stage ayingira. Kondakita ayagala kya ayingira. Okusinga ali bw'oba oli munda gwe kasita oyingira tokyafuluma. Naye enkola eyo si nnungi. Enkola eyo si nnungi. Okay, ekikundeesezza olunaku olwaleero ensonga era zibadde era ezo nga 3-2. Ensonga ya simanyi owo kyali pulezidenti w'abankuba kyeyo. Ensonga ya Ntikaduuka eyo yesinza okunoonyesa. Olina kampuni etwala abaana okukuba eyo mu Buwalabu biki naye ne luli eri nga tukyakola simanyi Calvin Kayanja Margaret K ekyaliwo tubayambira ddala awo nanga tukyali ffenna nga tukubiriza abaana abo genda okukola kati ate bwe wasindika okukola ate bwe batuuka eyo abasigadde wano nga bazikama kati waliwo abakolera wano gwe kagino nawe wagamba nti omusajja afuna mukazi we n'amusindika agenda ku kyeyo owereze tuyamba abantu wano n'awasa okitegeera so abaana abo Ntikaduuka we yabatuusizza ne bizinensi ze bagamba mbu kati yayiseemu gwa musu ali Tanzania kituufu abaana baganda baffe bali ebweru abakazi abakulu n'abasajja abakulu mubuulirirwenga omuntu eyakyawa okubuulirirwa n'okumanya akwewala kuba tetulina kye tubagambye gwe lwaki olowooza bw'obeera ebweru Uganda eyawukana okusinga bwe wagireka wali mu Uganda wano ng'ani akutuuza mu bizinensi ye gw'otuuka okusitama mu nnyumba y'Omuwarabu okulowooza nti olina gw'osobola okuwa essente akukolera e Uganda nga toliiwo ekinnuma abasinga ku mmwe mwagenda ebweru nga bizinensi ze mbadde mukola zimaze kugwa wali mu dduuka n'olaba nga terifuna wali mu botiki n'olaba nga tekola wali ku mudaala gwa chapati gwa chipusi n'olaba engeri gye gusalamu wavuga boda kati neebuuza muzimu ky'ogukwerabiza otuuka okukwata omusaala gwo gwa myezi 5 guwa omuntu akkolere natuula wano ne nkubalira amaduuka kyekintu mu Uganda wano kikyasinza okuyingiza essente entono ennyo omuntu eyeekulaakulanya mu dduuka kizibu nnyo okubaako kye weekulaakulanya weetaaga okukolera emyaka nga 10 ate nga gwali etuuliddemu ate nga weerumiza okitegedde naye okutte capital wa bukadde 5 bakolera akaduuka ensawo ya sukaali emu ogifunako 7 naye olina okugitunda ewiiki 3 si mwezi omwezi mulamba ofuna akasanvu olaba embeera eyo awo nno nga toyoddeeko n'onywako ejiiko 2 nti obutunda muyoleeko wali okitegedde okufuna akasanvu amagoba g'edduuka matono nnyo nga bw'okiwulira naye simanyi lwaki abantu bakwata ne bayinvestinga ne balowooza nti omuntu ye bwakukolera amagoba ago gabeerawo so Ntikaduuka ayinza okuba teyababbi naye nga naye byamutabukako kubanga toyinza kugamba nti abantu bayinvestinga mu maduuka g'e Uganda
gwenga gozikola otya emidaala gya chapati emeka egigudde nga bannyini gyo be bagyekolera notutuka okulaba nga tokyatunda soka bagiteeka mu bifo ebitakkirizibwa kesisi neetwala okitegedde ojjange esigiri bazitutte konteyina bazitutte eddogo mu bantu abanaku liringa eddogo nze nakola mu katale ne baŋŋamba nti waliwo eyasitamye ku sigiriyo saddamu kutunda wadde akanyama bwe kati naye kyanga nyama wali mu katale luzira ne baŋŋamba nti wano waliwo kasita yateeka wali esigiri eyange n'agikunamira saddamu wadde okuguza omuntu ogwo so eddogo liri mu bubizinensi obwo obutono sekendire bantu mwe kale wadde mwagala nnyo kola bizinensi eyo simanyi kiri kubbulula naye abantu beewammwe wootabeesigidde anti kaduuka bakugamba nti yava mu ggulu nero obwongo bukuwadde nti n'owa famire yo si mwesigwa kati gwotamanyi tomulabangako omulabira ku intaneti ye mwesigwa okuva ddi ati tulina endowooza eno tetuba wewaffe mirimu kuba oli gwe sina bwempita senga akola omusango nja kumusiba oweewo omuwa omulimu bw'alya ssente tosobola kumusiba akamusiba nga jjajja akuba essimu oba akamusiba nga senga akuba essimu oliriza kino nga bw'osonyiwala okusiba omuntu ow'oluganda lwo naye bw'asobola okusonyiwala okubba bw'abaamu amagezi nkakka amagezi gaze Sala omusajja gye yasaba saagala awulira muntu abuuza amagezi gaze babuuze amagezi gaze nga bw'osonyiwala kuba bye beekwasa omuntu wa famire yange bw'anaalya ssente sijja kumusiba maama ajja kwogera kino era naye bw'anaabaamu amagezi agawuliriza era naye bw'ajja okusonyiwala okubba okulya ssente zo ng'omutadde mu bizinesi agambe ndye ssente z'omwana kati njagala obuulire kati njagala obuulire kwatamu akwate essimu nero omuntu w'otasoboledde kwesigira ku famire yo g'amagezi ne gaggama nti ajja kubba kati omuntu gw'olaba obulabe ku intaneti oyo nja musiba oyo mba nja musiba ogenda kumugjawa olwali bakugamba obuzaale bwo butuufu buli Tanzania naye munnange kankubuulire mu nsi eno olwana nnyo okweggyako omuzimu gw'obwavu bwe gukola ebyo byonna abagagga ssente bazirina wano ezitokomoka olabayo gwakiina okumukolera bizinensi noonya abagagga bizinensi ze bakola bazeetuuliramu gwe lwaki omwavu omunaku akyerwana okwejja ku level 1 level 2 level 3 naawe obeeko bwoba olowooza nti ssente zo balala be balina okuzikukolera zikola amagoba omugagga katugambe entake hamu godiniga osanga offices zaabwe ku bizinensi zaabwe nga batuulawo yayeetuulirawo kati gwe omwavu ali mu nyumba bakusibye ne mu nyumba myaka egi tolidda tosobola kuvaayo bweru gy'oli bizinensi yo ogituuzizaamu omuntu omuntu yabakolera ekinokaze nababuuza nze mumpeeyo edduuka lyantiikaduuka eriri successful nti mwamujja mu kikuubo masikalendazi singa omukyala ajja tigundi alina edduuka mu kikuubo yayogera n'abantu bano nti nja bakolera bizinesi kubanga nange ngiina wali ntegeera naye omuntu abadde jobulesi wano abadde jobulesi n'abeeyubuliramu nga mulaba kuki kwe mwasinziira okumuwa ssente abadde akolawo yalaganga obuduuka bukondeina bwakoledde abalala anti kaduuka yali akozeeko edduuka kukalakitayo wabulaba ayinza okutuula mu dduuka gomanyi kye bayita edduuka it is a 24 hours supervision business oyina okutuula olinde 10 nga wobuuza ne ku bantu mu dduuka omuntu okukubba emitwalo 2 omanyi kyabakoze obwo buduuka bwa miliyoni 2 mukola n'obw'emitwalo 4 nkugambye amagoba kasawo ka sukaali kasanvu kose n'ensi 3 ng'okasuubudde b'emitwalo 10 n'emeka olinako amagoba ga kasanvu ogenda katundira wiikisi 2 oba omwezi wiikisi 2 tekimala omwezi obuduuka bungi bonna bukawunga ogenda kugoba 10 ezi kasawo switi bw'omuyiwa omwo naye ng'aliko nusu kakaaga ogenda kumutundira emyaka egi abaana we kajja wookawaayo ogenda kumutundira emyaka egi switi oyo switi pepisi gwe basumulula paketi eki okitulira emyaka 2 oli agwe omugula ddi wali olwo omugula ow'ettaano
taliyo era lwowulidde mwana ogamba mpeeyo lwotambuddeko n'abaana ate nga nawe mbagamba saagala munoone switi kati eyo bizinesi n'amannyo gy'okwasizza omuntu akolere agitaddemu n'omukozi asasulwa kyekyabasobako bantu mmwe nsaba mutuule muddeyo ku drawing board obulamu bwe waleka e Uganda tebwawukananga nnyo e Uganda yasigalanga bweri gwe wali wano ng'ani akutuuza mu bizinensi ye bino bye mukola mwabikoppa kwani nero bino abantu bye bakola babikoppa kwani nze mbuulira kyemmanyi abaana bonna abagenda era nga kyewagambye emirimu gyabwe giba giweddewo obanga bizinensi zaabwe zigaanye n'agamba kaŋŋendewa ku kyeyo obalaba abo badde batunda chipusi babadde mu chapati n'emusala ne bimusala nga tafunamu ssente kati kankubuuze ze weesigisa abalala baga nti balina mukisa ki nze nekugamba singa anti kaduuka abadde n'oguduuka nti asangibwa wano ate omukazi oyo twamujja mu kikuubo yasinga okutunda mu kikuubo kale atuguza bizinensi idea n'otukolera naye alina eriri main wali naye omuntu gw'otalabangako mu dduuka gw'omwesiga otya kale obwesigwa wabujja olaba abafamireyo b'omanyire gye bazaalibwa sente zigenda mu meka gwe nga pulezidenti oba eyali kuba nakubuuziza oba okyali pulezidenti waabwe oba toli ati one ku kyeyo tebyayinza kunja kuwa pulezidenti ogwo nze kesi ze nahandolingako nanti kaduuka abantu yabasasula kuba namuganza ebya bizinensi mbimanyi actually n'omuzannyo gwammwe ngumanyi kino ekintu temuli makulu amaduuka ngakozeeko nga manyi so kino ekintu kyemulimu tekirimu makulu abaana baddiza essente zaabwe anti kaduuka n'abawa essente ne tusolovinga mata ezo tetwagenda ku intaneti naye nakubira anti kaduuka ne tusolovinga ishu nezikola ki nezigwa kati anti kaduuka akwatibwako abantu abalala nga tebayinza kukkiriza delegation naye banoonya mawulire that's why weebuuze lwaki keesi eno yadduse nnyo eri wa minisita eri woono eriwooli poliisi ekugamba abantu 10 abantu 10 nabo batuuza police conference bo bemanyiiko ku police station emu kati ate ekirala abantu bali bweru tayinza kuloopa Uganda gw'omanye eriyo n'abagenda okusooka okumalayoko contract yajje wano agutukize buto kuba okuloopa wano olina okusayininga powers of attorney okitegedde yazisayiningi ddaani obuwiiki oli kadaamu oli mu nnyumba yazisayiningi ddaani yesooka twakolako lumu keesi emu gye twagenda entebe ewa Samantha kukubalondera ente era tebaawulira okitegedde ate be bawakanye nnyo kuba bino tubyogedde twagenda ewa Samantha nga n'enviiri yazigujula ne bagamba Samantha obulwadde obumuluma naye nga tebuyinza kumugaana kuyisa kisanirizo mu mutwe naye nga mutwe geno wansi tulaba Samantha mulamu bulungi naye ng'agamba omutwe gwe guliko ogwende tegwabayigiriza bantu bange bannayuganda balina ebizibu ebibamala bantu bange bannayuganda baagala okusulako mu mayumba amalungi baagala okwevugako mu motoka amalungi tagenda kutunuulira ssente zo gwali ku kyeyo tagenda kuzisaasira ate poloti zino ezaataanaata otunuulira abaka mwe basula n'amayumba ge bavuga n'ogamba ono akolawa naye nga ssente zammwe mwe bazanyira otegedde embeera eyo kati be bannayuganda abo ne purobulemu eri emu njagala tudde ku drawing board nero baganda baffe bano abaana ab'obuwala mostly be ba victim badde ku drawing board jjukiramu ebiseera ng'oli Uganda ogambe naye kino kyeŋŋendamu e Uganda nali nkirabyeko abantu bonna abalina obuduukaduuka bwe bagamba nti bwe bakolera abantu babwekoleramu naye akeekoleramu n'olaba akaduuka emyaka gyonna nga tekayina kye keeyongerako gw'oli yagamba nze nkuwa ebiri bweziti buli gundi simanyi nkuwa bweziti edduuka ly'osanze bwoti nga lirina n'omukozi ekisooka babasuubuza ebintu ku bbeeyi ye afunirawo ono okubeera bulookawo mu byamaduuka kusuubulira okusuubulira oli naye ekiika mu kukusuubulira mu bintu by'amaduuka abakubye ekigo kubanga akasawo ka sukaali kogenda okugula 10 oba emitwalo 15 oba 12 3 ono agenda kwongeramu 2
oba 5 gwe tobimanyi kati kitegeeza otandikira kutunda loosi tekuli magoba osasula omukozi osasula renti songa lwaki mwesuula mukondainako wekali kuba ati kaduuka ne bwe yandibadde mwesigwa okukolera edduuka si business kyoyogedde nze mami wange headmistress musomesa naye yakolako business mu tawuni awo mukwanako eri yadduuka lya ngoye empya naye omuntu gwe yateekayo ng'alina ne bwamuyita nga kyakola watunda akasaati kano nti ebiri kitundu amanyi gye bakasuubula ogumu ekitundu n'akazaawo kati yamagoba n'abanga agalidde nga buli mujja balansi nga aba teyatunze naye nga renti yatambula paka muzeewe we bamubuulira nti naye nnyabo omuwala oyo atunda engoye nti oba eno jampa 3 n'amanya gye bagitunda ogumu ekitundu empya n'agizaawo kati kyatunda kyajjawo ye amagoba gatwala kati era muzeeyi yamaliriza renti amulemeredde n'asuulawo nga talina kyakubye ogamba tabbye engoye zo bweziri buli kimu weekiri naye yabitunze gw'osasula renti n'amasannyalaze okitegeera munnayuganda bizinensi yokka gy'osobola okumuwa n'abeera n'akulaga obutuukirivu n'abeera mwerufu kulima bijja kuzimba malaalo kuzimba malaalo kalipiro sigambye ali mu kkomera era kuzimba malaalo kulima bijja kuziika awamwerufu batajja kuleka mulambo bweru okitegedde aswalamu nti maama omusajja namusabye keesi bweziti ate tumuteeke mu bulangiti awabeera beerufu naye omuntu alina ebizibu tosobola nakujja ku supervisinga tomanyi na bizinensi bwetambula olwokuba bakusasula essente oli awo tolina kyozikozesa kuba ye problemu butabaako bye tukozesa essente andi anazikozesa atya nga ali eri beba abatagenda na goolo ku kyeyo yali nyetambula Boeing 476 yali epakinze wali nagibuukira naye omuntu oyagenda ne pulaani yavaano ng'alamuza poloti waanagigula ne sente zeegula mu myaka 2 eba era tekyuse nnyo bwe bagamba ya 12 basanga baasi eya baasi ng'egenda Saudi Arabia oba Oman oba Dubai bosanga ndi abali eyo Dubai babagambye kati muleete sente tubagulire ebunyoro nga weebusoga ekituufu poloti gye wava wano ng'olamuzza nga ya milioni 15 emyaka 2 esobola kufuuka ya 17 oba 16 kitundu ate kankubuulire oluusi n'okusala kankubuulire kino poloti kisinziro gitundira ku pulesa ki kati eriyo ababatomeza ettaka lino tebakola lisaaki newe baguza tebamanyiiwo ne babaguza bbeeyi kituufu oli ng'akuguzizza ekibanja emiliyoni 5 naye nga kyandibadde kya mitwalo 8 nodda wano nga tolina agulawo abantu valiyo ku kyalo bagimanyi nga bakugamba tukuwa 3 nga wagula 7 bye bibatuukako lwaki beengejinga mu bintu bye batamanyi bakugulira gy'otamanyi b'okozesa tobamanyi naye fa wano ng'okoze risaaki omuntu atalamuzanga ku poloti ogenda otya ebweru okukola omuntu atabeeranko mu discussion ya business kikutwala ku kyeyi kivula nze njagala nnyo omuntu asoose n'akola wano ne bigaana oyo si mwangu kukwata kasente ke gamba nti nkolera kandi mutwala abaana bato mugamba myaka 18 avudde eri kabaale omuntu alina endowooza eno abafamire si balungi sente zange bajja kuzirya oyo naye abaaliko ekikyamu ku mutwe kankubuulire ennero abantu ku bye bakoze singa temukyalina kibuuzo ekyo esente oba ekintu kyonna kyokola monitoring yesobola okkibeezaawo okisuula lwaki nkwesiga ku kyetasobola ku supervisinga nero nze nsobola okwesiga singa mbeera nsobola okusupervisinga omuntu ono gwe neesiga alina famire ekyokubiri sente zino ze mwesigisa yali azikutteko ekyokubiri mu bino bye mwesigamu si ye bizinensi ye nze nsobola okwesiga ngulira ettaka ng'otunda mataka oyinza olingulira mulayisi ddala era wemba ntunda ttaka gwambuulira gwe fayino
nze nkwesiga nti okola buduuka gwaba akankolera era olina kakolanga kalimu amagoba era buli kimu wano omuntu akola kufunamu kati Nero kankubuulire ate ofunamu si kubi Nero senga omuntu abakoledde ekintu abantu be bayambye be bano Nero nkusanga ku online ne nkugamba Nero kituufu totunda mamotoka naye ngenderaako mu bondi notuke mwana emotoka nange nzirabye eno bagitunda bwe bati bagiseera luno bagitunda obeera na munyiikaavu na musukozo oyagala okolera omuntu n'okulyako oyinza n'obutalyako kubanga ebyo tobikola ki si gwe mulimu gwo naye sanga atunda emmotoka amanye gy'alyako amanye enfu amanye yamutuulamu edda ng'alina kukuba kalimi amanye wajjoli ne bw'otasobola kukebera so bantu bange that's why njagala nnyo tukizzeeyo ku famire zaffe bwe tuba tukola ebintu byonna Nero mubeeremu omuntu at least alikwatibwa ensonyi okukulumirirwa kubanga omuntu ono ku ground zikw'omwesigidde ow'ebweru lwaki ddala mu famire yo bonna baggwayo tebalimu afaananya karakita muntu ono mu famire zammwe mulina abalina amaduuka lwaki totandikira ku oyo ano omugamba lintere wali oliteekemu omukozi oba ddala erire lirimu omukozi kyemmaze okutegeera ebintu ebiriwo edduuka si bizinensi zonna tekibaamu mukozi kuba amagoba matono nnyo ate ga budde bungi ate ga budde bungi kati gwe edduuka lya $5,000,000 liteekemu omukozi omusasuza eki ali ekyemisana ali ekyeggulo transport osasule renti amagoba gaweddewo kati anti kaduuka ekintu kyamuzitowererako n'akwatamu zaakutte ayinza okuba bye yasooka okukola byali bya mazima naye bwe gugejja afuna n'ab'emitwalo nti nkolera bizinensi okitegedde so ezo bizinensi zonna ozimonitalinga otya singa kyali bwe kiti nti leeta abafamireyo tuteeketeekewo enkuteera ebibyo nkute sikuzaako ngalo naye ate nkuwa buli mwezi olaba n'aba chicken nankani capital chicken nabawona bali bagenda kukuku ati nduka nkube esimu alo capital chicken nti nina milioni zange 5 njagala kunundira nkoko biki ebityo nfuna mmeka katenge gye namu olugezigezi ka receptionist kamanyira kumbe awo katonda ndaza mu lugezigezi lwange bwe kayogera obubi nange ningamba naye sente zange ate zange kambaleke sijja gendayo senga byonna byaggwera online baali bagenda zikuba wayita wikisezi nga mpulira capital chicken yagadde nakwata kumutene nga mama jukira nali nsonda sente za motoka mpya ningamba baali bakunudde senga nkyaliyo kweri ekyo kyenkubuulira era wokyogedde nga olaba oli abeera wano Uganda nga nammwe muli n'abakutula naye yakuba nijani oyo atakwatibwako boy nagamba oba yali mu Isirairi oba yali muki naye yakuba yayitamu yakuba teyali muna Uganda oba mu Lebanon oba mu Isirairi kuba nandi yakubiranga mu package yali esembayo okuba endono eri akakadde kamu kitundu ng'ava kamu kitundu 5 2 5 8 yabakuba kuba yalanga ne ku TV zonna zi mainstream so nkubuulira business gyekolere olaba omusango kisawe kyenga yesitamiddewo omusango awo edduuka lye libirawo n'alaba ekisaawe waliyo omupiira tewamulabanga n'abasolooza abeerawo era musaati ye ya white abeerawo musaati ya white oba KCCM zoganya ezoganya ye si manager yeetuukira kati gwojje singa wabawo buloka gaba bekesisi okuteeka n'omwala baasabye enguzi naye yayogedde nabo tuweeyo zino tugende tuliisa oli ebyo tebibaawo buli lwoteekamu middleman mu buli kintu waliwo essente z'olina okufiirwa kale president tumalirize so olaba yeetuulira mu bizinensi ze gw'amaanyi ogajjawo ageesiga omuntu nze njagala ompeeyo omugagga anti oyo yagaggawala bamukolera bukolezi teriyo bizinensi gye bateeka mu mikono mirala nekugaggawaza ekyo njagala nkikubuulira oluusi n'emikono gino girina emikisa gyagyo buli omu alina omukisa gwe
babikola nnyo ku mmere oyo takulimira lumonde tajja kubala kati oba ku mmere tebala lwaki oza nti ku bizinensi zinajja okitegedde ekyokubiri bizinensi gyenjikirizaamu abakozi yeeno nti wano nagula eyo ekitaka kyange bagende bansimbire kalitunzi bagende bayiwe maniwa ng'ettaka waligula waligula kubanga waliwo n'abakalitunsi ababba abantu nti tukusimbira ekibira nekikwasa myaka etaano tukulundira ebyennyanja ng'ettaka waligula nzikiriza ng'olinayo ekitaka kyo sindika omwana akulimire kasooli naye ate mu makungula gwagenda okitegedde mu makungula gwakola ki gwagenda ekyokubiri lwaki wengejinga mu bizinensi nga toli wano bantu bange mugende ebweru mukole sente muzikuŋŋaanye muddeeka mukole ebyo byonna bye mwagala mubiwulire bizinensi za wano muziwulire naye tokolanga ku bizinensi weesiza omuntu naye tolina gye wali omulabyemu so bantu bali mu sente zammwe bazannya katemba Calvin nga tumaliriza twatandikidde eri ku Alien Skin ebyaddala top 10 biki byonna byali nzize nkulaba obuulirira abantu kakatego Alien yali kaali kamukutte era kusaba nnyo Katonda nazza ebibye kuba n'akatambi ke baatadde buli eyabadde n'essuubi nti omusajja ayinza okuteebwa yazadde akkiriza nti kirabika kigaanye sisobola kuva wano nga tobuuliridde Alien so jjajja w'abaana Alien top 10 tulwanye okulaba nti ofuluma naye nsaba obeere mwegendereza kisooka mu bantu bonna crowd eze ku kkomera tolabyemu w'amagye tolabyemu wa poliisi tolabyemu minisita ekitegeeza abo bakuwaga okyali bweru abo baswalira simu yo Alien agikoze eki agikubyeko ekyokubiri tebajja kujja mu bizibu era abo boolabye ku kkooti be batuufu